Labayo neche baso se choka echo kwate mpeta ojiteke kuoli. Mm. Omuwala ataina na sende zigula mpeta no musajja. Moroku ba munonya content ne mukolecho chito chalingo obwongo bwabo. Kati ye mu bwongo bwe yagenza amanyi mufumbo. Amanyi mufumbo nenga tali. Ne community egenda tandika okuseketerera omuwala bakwe baseko oli mufumbo nga tali iki? Mufumbo okusegera. Olayi bwe kikoso obwongo bw'omuntu. Gwoyinza okulowooza nti oyambye. Mm. Naye ate oyongera kukosa ki? Muntu ono. It is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo. Buli wiki webeggwako obanga wabaddewo ensonga ey'omuzinzi. President Calvin Kayanja owa Kayanja Immigrant Care Services ajja n'atangaza ku mbeera eyo. Kayanja sooka obuze ku bantu. Mugamba ki abalabi baffe kansuubire nti muli bulungi yonna gye muli. Mm. Bebala okusubscribinga, okusharinga, n'okutulindiriranga buli wiki. Comment nzaagala nnyo nabagambye nti omulundi guno mba njagala comment zisingira yiki, kuba comment zimpa feedback etegerekeko bulungi. President, wiki ogirabye otya Valentine, nakulabyeko nga wekalakasa ku bya Valentine. Obuzibu ki? So, tewafunye Valentine. Yeah, Valentine ninga utafuna Valentine. Baba dapu kantu leyo for my to kenda ne tuumu. So Valentine bawalise bango ere ni rukoma. Ye yalese Range Rover. Go wagabye ki? Buli jowe wa nziru si walabye. Walabye ke bayite nziru si. Ali yanabaka nguli. Eh. Bisere bisinga fede tulinda ate munna Valentine kugabira bachala batubereddewo. Buli lunaku ebafe weba Valentine lunaku baluteka okujukiza mu abafedi nga mukwanga amanyi Kayanja bulaba ayongera n'akamba ngomanyi atitemu amanyi kano wakutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited wamune Calvin Kayanja Immigrant Care Services era nitambula ne Jolink Club Restaurant and Bar ekireka. Calvin, tutandikire wa? Well, dabe nsonga za ilaziri mu Valentine nsongezo. Zoye ya kutaba ba Obulemu mtu wa ino Obulemu mutandi so mufula content. Ebi ntu wabe nabidabi yeko ya Azia wane Charles. Valentine ya kurumye. Techandu mie na inga anzo muruwa nilizi we Eddembe abantu. Mm. Well, nsanyukira nnyo bw'oggyayo muntu mumbeereyo. Na yate nota tandika kutiyobola Eddembe ng'omuntu muntu nota moto chalinga. Cause mulimu ebintu byetukola for fun. Nenga tubikola n'abantu abatali batufu. Kati bw'okwata Asia. Gw'omanya obulungi nti mulwadde wa mutwe. Si mulwadde. Aliko obuzibu kale ku mutwe. Aha, kale aliko obuzibu ku mutwe nga mugambi. N'okwata n'omusajja. Wetutasubira bulungi nti oba aliko obuzibu ku mutwe. Kubanga tumulaba mu content mu butambi bungi nga ajerega no mwala gwe mwakoze eki gwe bamufonete osibulira musajja namulabye awomerwe chupa ya bia Asia ataba musilamu Asia aba musilamu neno omuleta ku muntu awomerwe chupa ya bia ne shigondo so chona kirungi era kyatandika bulungi langa tuba nyumirwa ne bwe batandika kugatta abantu bano babiri chaje ekikolwa ekibi because ne mukali chefe tichiri chitiyo chitali. Kubanga bw'otunuulira abawala bano naddala abaliko Obulemu ku mitwe. Obulemu. Obulemu bw'enkula yonna. Obulemu bw'enkula. Kangambe Obulemu bw'enkula yonna kuba NGOs nyingi zivuddeyo nga zirwanirira Eddembe lyabwe abasajja abalamu ddala bajja ne babakozesa ate ne beegaana obuvunaanyizibwa. Zinzizo zisinga okubeera onolaba omuntu mulema yenna naye azadde abaana naye mbuza taata agamba nali ntambula awo ekiro kyajja nekijja nekimu. Onunola abaliko obuzibu ku bwongo ku mutwe bamuleka waka omuntu gwe muleke waka musanga ali lubuto mubuza tata tasobola connectinga. So Eddembe lyo libaddewo nga livumirirwa era ebitongole ebirwanirira Eddembe lyo bigezezaako nnyo okulwanirira ekintu ekyo angeyo ekintu kino kyatandika bulungi cause bw'oggyayo abantu ngaabo kulwa values n'okuba supportinga community nga kyoyagala. Cause singa omukulu yabajja yagala nti bannayimu ba supportinga tubazimbire nyumba tukole ki ndaba nti kyandibadde kirungi. Ne toyinza kuddira muntu aliko Obulemu mu ngeri yonna. Ate n'omuleeta n'ogakati gwe n'omuleese
Aliko obulemu. Naona aliko obulemu. Naona aliko obulemu. Bakwatagane bafumbiriganwe. Ngo balese byampako lokuba kuyagala content. Ejo kibaita. Ejo kino kikoso obwongo. First marriage. First marriage. Ate bajivumirira. Ate bajivumirira bokoze human trafficking. Kubaka tinabayo. Nabayo. Okubwata omuntu ani ngubulira, zemba bulira. Bana bavubuka bajja kufuna bizibu bingi. Na ulideka abagalo mtu ala mu court SB4. Bajja kumutwala. Wanfa tumera yeno nga tubalabula. Wali wabatajja kubifuna bulu. Nenjagala nao fumitirize. Nzenda bobo tambi bunji. Ngachari saa jerega Asia. Wechoku jerego mwa nono. Wechoku musekerera. Ndaba ngachongera bufune kubuongogwe. Ndaba ngachongera kumule maza. Echoku kwata omuntu omufosinge into marriage olese n'empete byobulimbe bitaliyo. Kati abavubuka bangi abasekerera bambi ekiwala kino. Charles yakweba seko, Charles yakweba seko. Ebitali bitufu. Ngamugamba bakweba seko bayimba people power. Aha, olaba. Kati olaba chebata dembula mbomu walono. Kati omwalo reda ino bukoso fuku mutwe na ye chalo chimu jereganti bakweba seko. Olaba nti bayongedde buvune ku buvune. So abantu bano bwe tuba tubajeyo abayino bukosefu ku mibiri tuba advertising tubajemu content mu ngeri endala nyingi sezikosa obulamu bwabwe kubanga namwe kitufu mu kimanyi teyamufumbiddwa naye omuntu ono mwamukokonyeza omuzajja mwamukoledde mikolo jonna egyolalavu egitali mitufu ate bwe mujerego lwokuba mwe musobola okuseka ebintu ebyo ogambe egitali mitufu Olina buzibu na SB4. Sina buzibu na ikuwa inobu kaka funti dalaba fumbo. Nandi wanuwemba denzi jia. Wali wakata ambiko SB4. Nga mama fina. Aingi demu nsonga zina. Nga agamba. Chona chona ndoze SB4 ya labi nga. Kupa kushosho media. Sikuwa sose. Kushosho media. Aba ntuba mkubye. Mbutufu mulimwe bichamu. Nange ngambiraba ni ngamba chino chichamu, chino chichamu, chino chichamu. Ngambiraba. Kushosho media. Weyavu deyo nechipikinga. Abantu wata niko gambe SB4, okozeseza abantu, SB4, you are exploiting these people. Biche kutegira. Bako labi bata tegira. You are abusing them. Like abantu wakase, because omukwano, gukula bukuzi. Seba gukaka. Mama fina, avudeyo na agamba, chonache, echina wabawo, katuwa batege kira ambaga. Arrange the marriage. Anti katilaba yo, laba yo, necheva asose choka. Echo kwate mpeta ojiteke kuoli. Omuwala ataina na sende zigula mpeta. No musajja. Moroku ba munonya content ne mukolecho. Chito chali ngobwongo bwabo. Kati ye mu bwongo bwe yagenza amanyi mufumbo. Amanyi mufumbo nenga tali. Ne community egenda tandika okuseketerera omuwala. Bakwe baseko. Oli mufumbo nga tali iki. Mufumbo. Okusegera. Olabi bwe kikosa obwongo bw'omuntu. Gw'oyinza okulowooza nti oyambye. Naye ate oyongera kukosa ki. Muntu ono. Abantu bano babavudde mu community abantu ba sportinze tunonyeze likes ku bintu ebitufu nga bafuna mu ba viewers sikusekerera tweza kudira muntu aliko ku mubiri notandika kumusekerera kozi chebaliko kwe kusekerera abantu bano mama fina namulabye era yebale kuvayo na yembuza bwana forcing abantu bano into marriage anabera yo Kubanga mubufumbo mulimu ebintu bingi. Waliwo obufumbo bwa kamera ku mbaga. Netulabye n'abantu abategeera obulungi. Obulungi. Nga beetegekedde n'emikolo nga ne sende weziri. Olubateekako empeta. Enkya ne baawukana. Katika nkubuuze. Gwe gyagamba nti be bakuzizza okutuuka awo. Baabantu abo babadde tebakimanyi mu community gye bali nti basobola okuba n'ababeezi. Omanyi waliwo bwe tulaba abantu ne twefuula ennyo ababategeerera okutuuka ku kimenya amateeka. Ng'olowooza abantu Asia waakulidde okutuuka awo. Olowooza ye talaba basajja. Gwe lwaki tomusanze na musajja. Osegedde. So, mama fina, amanyi nti abantu bano bwe baliteekawo obuvunaanyizibwa. Kubanga abakyala bangi abali mu mbeera eyo. Ng'abasajja babazaddemu abaana. Nga n'abaana tebasobola kubalabirira. Kati, tugamba omuntu atalina. Sense kwera bidira ngo muntu basanga tebasana kweyoleza mumutadde mvunanzi bono obwo kuleta omwana munsi muna mubererawo muli mama fina sebali na se ati nkubulira asobola okusasula buli kimu ati nkubulira nawe nkutwale yo ati nkwani setaga ati nkubulira asobola okusasula buli kimu na yecho okukaka abantu mukwano tekiri mu kalicha yafe omuntu yesimira omuntu Bone bakiriza babiri neko tojja muntu mukyalo noga lokuba ne nayo mwana angu mulalo kuchibuga no baleta nokola ki no bagatte kintu kyo si kitufu
Siche chifananchi tu wakaru kuraba. Elaba kuru wabali ya mabega wewe wole kedobuzibu. Kumanga NGOs, oba government institutions, kezina azula interest monsongeli. Bajia baku wa mkoti muliriraba abantu bano. Kuwa bajia shoka wakubuze, dalevya valentine ibinu, babi kozebe ya garide, ngatoi nabu julizi kubio. Oshichegede, ochimenti abantu bano batade koru kongoro. Abantu batandise okubase keterera, n'okubafuula abafumbo nga tebali. Gumanyi okuteeka ekifaananyi ky'omuntu mu public nga bamulaba ng'omufumbo nga si mufumbo kyongera okukosa omuntu oyo. Ostegedde? Kyongerera ddala okukosa omuntu oyo. Kuba nkulaze akatambirwa ne nkamba olaba abavubuka kye bakola omwana. Kati batandise omugaba baakwe baseeko batya gundi yakulidde se ebintu ebyo bitali biki? Bituufu. Kuno si gwe mulundi ogusoose nga ebintu bino bigenda mu mbaga. Nsijukira ne full stop. Byalimu ebintu ebityo mbaga biki kwanjula tetumanje byakomera. Ati nkubuulire kwe baagala ennyo okuforcing abantu into marriage. Olw'okuba mwe mulina sente mulina obusobozi. Oyagala okolere n'abalala ebintu ebitali bitu. Batubuulire mbaga ya full stop yakoma wa. Nati era obadde oyogera obugambo forcing. Nsijukira nti eno story si esoose. Ngegwera mu bufumbo. Ati nkubuulira. Ne mu culture yaffe tekiriimu. Abantu balina okusiimagana bwe sikuleeta eri muntu ng'aleeta embuzi. Embuzi bagitwala ku nnume. Ndi nkutwala ku nnume. Ekyo kikolwa si kituufu, ekikolwa ekyo kikyamu. Abantu bano baba balina obulemu mu ngeri ez'enjawulo. Tunoonye engeri gye tubayambamu mu kukyusa obulamu bwabwe. Si kutandika bantu kubasekeeterera. Omusajja n'asinziira mu Aisha alinga akanyonyi simanyi asi alinga akanyonyi naye emmere mbi terumya njala. Olaba nti omwana bali mu kumusekeeterera busekeeterezi. Ku kikyamu kyalina ku mutwe bongerako ekirala. Kati watya nga alabye bino nti ne gwe mwamugwase naye agooza mmere mbi naye terumya njala. Osegera so njagala nnyo abantu babeere ennumu. Olumu abantu bagera ne banvunaana nti oleeta Calvin alwana entalo ze. Njagala osooka okakasa aba. Kye nsooka okakasa abantu Calvin si yasoose okwogera ku nsonga eno. Edumezaya yavaayo n'agyogerako. Nalabyeko awo nawo yabaddaani. Eyagyogeddeko ne ku social media nawo obiraba. Comment osobola ozisoma ku post ya Matt T. Waliwo section y'abantu. Ensanyufu era egamba SB4 kye wakoze okukolera abantu bano omukwano kya mazima eno ye best couple mu Uganda. Naye nga mukwano. Ne wabeerawo eri egamba you are exploiting people for views and gains for financial implications. Kati kankubuulire kino. Olaba muzeeyi jemba ategeera obulungi. Firimu zino ez'okukugatta n'omukazi gw'otayagala zaamukosa. Nga jemba. Oshitegedde? Naye ezo eza jemba jazi defendinga lwako. Bannamawulire abatalina mawulire basanga kampani ekola akalango. Wemba nkola akalango. Nti no tukola akalango kangambe ka pepsi oba ka movit. Gwe ky'ogamba omukazi oyo bamugatta embaga I take you banga za data. Ovaayo n'obuukabuuka n'ogamba nti amawulire. Nze ndowooza ekya jemba. It was blown out of context. Niyo la bengeri je chamu. Of course chamu yisabubi. No mkazi wala bengeri je chamu kosa. Chaba yisabubi bo. Kati manyantinawa antupa nubako sebwa. Kozi jembo lwa leno public mubanjo muwalo. Lina ya inejo kumujia. Taina wa kumujia. Na ya techo mkiso murunji. Era jemba tuwa mara netulaga mchala uo wada. Sigira. Era na awe kenjini wasisinka na jemba. Wano na kunyonyole nsongezi. Ati chechitufu. Nekati nkugatida stories. Tukuletele Asia kunyonyole chitufu. Asia nebo mbubuza nti omjegundi omwagala. Akugamba simu wagala nzebi yaba saja sikolachi. Na yaba kuro loku baba agala viewership. Baba akula zendi omukoro bagumu kakamu. Nti mukisi nge. Tegera so okakwa hapa bubinu fucking serious oh my lord isimanyi bichi so ndabange chikolwa kino kirungi era tumwebaza okujjayo abantu bano era mwebali mu community be existing era tulivinga nabo tuli bantu bebamu okubeera n'obulemu ku mutu obo obulemu obw'enjawulo si kivume si buteesobola okitegeera naye abantu bano baba bavuddeyo mu community gye tuli tubayambe buyambi si kubasekerera kubanga kino kye baakoze kyakusekeeterera bantu bano oba SB4 yakikoze alabika mu nsobi omanye ennaku zino waliwo bannamawulire nga tebaasoma mawuli. Kye tuyita social journalism. Oba media social journalism.
Diwe wale ta Facebook, Twitter, bichi, buli omu na maulile kucharochi. Ainzo kubanga ya chikoze monsobi. Because it's a sagala kuberanga avunana SB4. Sagala kubanga amukuba. Sagala chirabike ndi da final channel wa SB4. Labayo. Tuogere ku content, si personality. Yes, that's the SB4 sinamu mentioning and amu mentioning. Gaze njogera ku content, ne chikorwa. Chichikore chechakore duwanze, nganze mwenchi daba. Ndabi dadalanga chongera burumi kubantu bano. Abantu bano singa bavudde community nebayamba cause abantu babala bakulwa kuseka. Umuola tamanyi kukisinga kisajja kimweta deko bwikimala bwiki recording obuli bwe bachi recording obutambi God is not balance. Asia, yeah. She's not normal. Oh my Lord, I wonder. Osegera so muri no muntu aseketere oli omuntu olokuba ine kizizige echi obulemu. Osegera naye ate muri naye mwe mumugatta naye muri woku sekretera muwalono gola kumuta go defending amwala yeka omusajja yete omusukusajja gula muguli nabizibu bizibu bilala nika gola omusajja na yanzo kuba yetagali habu kuba na yo mwenge nagula bye kumunyumira ndi kulobule mujali na mwenge na manyogo kaga mulinga asiya mukazi watu yakanyinga kwekeke ile musajja maka mwaka unja kashisi SB4 yo musajja mumuli na ko rugana so kama muomus omiswachi jine minene yetaga kati Yajange yangamba. Obusenya wa mwete bukola funa kayuchi yuchi. Ah tukasenya ne kayuchi yuchi kajja kola mu brush yenyine yengato. Uji pebulunje sabuni. Brush yenyine kute chigere. Au chariwa ngono buluno keje yatwalanga abana akola kumanyo. SBFE yo ndoza jiandi to mukuru oyo. Asoka mukuru. Zachano myenyo mu byonna. Singo mukuru ono. Yonebe ya badako langata sekete dida mochi walono. Na yomu saji ategero bulungi, nechupa ya biya jikwata. Ni mumu teka kumuwaro musidamu, umuwaro wabwe masidamu, bwemuvao, umusaji angariko odingo butambi. Asia, this is not normal. Go my road, which is a car. Estegero. Kuba ono tumumanyi musaji ya wesi before. Abeda na mufamire muna yesi before. Muganda we. Tegera so tebali vudeya ati kuongera kukosa bwongo bwa mwana ono kati mwache bamulekedde omwana community yasigadde mu yeya kulwo musajja okumweba kako atete yamweba seko kati ali awali mu kivume ali mu kwansa linga ebintu byatategeera abagizi bensi bifonga bagenda kuvuma okwekutula ogenda baddawo anti kati labayonze mbabulidde kitufu ogenda kitufu luno si lutalo nze nkubulidde nga bwenda bebintu bino cause mubireta ku media tubirabe Singate yeah. Yendete vya de media muandiri yeah, ya sayo Kasa yuwe la ku media oli ne dembo kubiko laka analisi Nze kasto chiteka ku media ni ne dembo chiko laka analisi No kuburi la ntichino chitja kuko miyamu unkomyo Chitja kuko miyamu unkomyo wa kuteke yo Sina chindi chiretele neba nobu zibu kuba eyo Kuba ojogera kubiobu zibu Waulideke gulireli ya Rwanda President Kagame ngawe ya wera abasumba Nti tova uvienu no gamba Na bade ntambla neneko na nengwa nendaba Yesu kati nkoze Nero Christ the King Church tebili yebye Rwanda Olino kusoma no foka pastor mutufu Na ulide Eteke liaze nti tokirizibwa Kukoze saba antu baliko bulemu ku YouTube Kubane Rwanda wali ochano bajita Afrimax Ebadde na yefuse chizibu mu Rwanda Genzo kulo woze santi Rwanda Abantu bonna waliyo baliko bulemu Baliko bulemu chitufu I was born different. Hey, Rwanda. Bullies call me animal. The monkey, BJ. So, I will have a Rwanda. Rwanda. Government, Yavai. If I never give a blogger, mufune komo kuchino. BJ no. Kubaka baba Rwanda. Kuna baba zoom wabo. Kubaka raya chigambo mad. Chitegeza bali na balalu. Kubaka raya omuntu nti disabled. Chitegeza bali na balema. Mirundi emeka. Jola bali gezira. Ngekula gaba zungu abali abalalu. Obaba zungu. Abalema baliko obulemu bakulowoze santi omuzungu was made in God's image perfect naye batuka ku Africa ne bakulaga entalo bichi katate ne blogu zinazo zigenze mu mbere eyo ndizo zinazo zigenda kulaganga bizi obyerere andi chenkubuli ya chechino singa babande baagala ba Valentine bobe nyine bayina abachala mbaga tetuzira bana sebo msaji ya kolo mkolo. Igwali kwa mani. Ne kamera mani wea kukola. Pusa habila ne kamera mani. Dresi wa kolo mkolo.
atofetuli bubi. Ati chechecho ngamba. Wano wali wabe ya gala, wali wabantu wabali na lavu ya abwe, wali wabantu wabe support inze, babe la wamu, baza davana, teri wadava surprising isa Valentine. Mkutu wala wane wange. Bandize wange, nivaga Kayanja. Wene mchala otu batade mwabu kade kumi, mwabu na mkule Valentine. Fabe ya gala. Kade kumi? Atenzo gojabe biyala. Ni mama fina chisobola. Nzo jebe biyala isi. Mama fina yo na jori ovokande wokumi inga tukole na Kayanja omukolo. Hii mugu nkolele. Uwenda chie chiku yombia. Atu se ogwe so ogwe mbaga mine biya surprise kuba mbaga mkisobola. Omukazo wange ba mungu vile mbaga waku sondela. Hey, wangwe sondela. Wange wangwe mba atu mba siso kusobola rwati singu wasa. Zengkola meeting muliba siru. President. Tenda sebo. Era ndinjake la bukezi nkugambe neze suti ziza. Tugenda kwambala bwetu tigwenonya joje gola. Ne kameramani wangu. Ne kameramani wo. Ustege. Tuzoke tukube ali yoyo mkono na we siye unu. Ii. Nchwe mkazi nwa wangu muso vole rango mwagala. Kali katingu maliliza. Kunsonge. Abantu basoko banyonyole bulungi. Nditori naka kukuko na kwa SB4. As. You are only guiding content because ngawo guiding. Kama inzo chesingo kwa gala. Nawe tugamba kuwa antuwa wala lavo na. Bliyom. Nafe tukirizo tugamba. Keranze nyaniriza nyo komenti yoko nsonga yona. Kozi siri superhuman. Okole nsobi. Ii nange nkole nsobi. Ngeda buwenzi kiri zabala ntibakole nsobi. Ushitake devil unji. So njakala kumaliriza nga ngamba. Ntibaganda bange. Nze buwe ntibwe nalabie bintu bino. Tewabi tegede. Sabi tegede lati tewabi chansa agade. Ziza. Ensonga zino zajja bulungi mu media eranga Charles tumwagala nnyo bwe kwatira bia na gamba o my road naye ate ky'okumufosinga mukwano n'omuwala aliko Obulemu ku mutwe nga esaawa eno community eri mukuseketerera omuwala ono bwe bamubuuza nti Charles yamwebaseeko byatasobola kunyo ate obuzibu bw'endabye kyase kivume ku ye obuzibu bw'endabye abantu bateking advantage mu bintu ebimu omuwala ono senga wabaye omuntu ateking advantage na muwala buto omusango ogwo gudda wa Charles na SB4 Chitagede. Kati sinachi jencha. Umuwalo yoni baga ntuwaliwe ya mukute. Mwina umusango kweje mwinzo kwewala. Tugezeko nyo kwewala ebizibu monseno. Tubelebe gendeleza nyo. Kubanga wanu mu Uganda. Tewali chitasoboka. Buke ila kumacha. Umuwalo yoni government ni mkwata kweji. Ni government wa mukute. Ndiyabade wa mkwaze sebi ya mkolo. Kubanga toyiza kuteka kaweta kumukolo. Nota maliliza yu mkolo kwa kumwewa kako. Kubanga bajja kubuza buya maze kumuteka kaka weta ne bakola ne mikolo byo kwagala ne ja Valentine mazewa ochegede uliasomana nokuwa ko bujulizi nakuganda bagenze muroji nobutambi bubu nombolina ngomwala te yesali dewo ne mumutwala muroji ne bamukabasanya kubanga tuyinza kunga mati mwako zo mukolo nali ebintu byo musajja ne bakisingira ne mu kamera ne batamalayo bya Samsung kamfungula so inkutangaza je bisobola okugwera Simu bubi, yongera kwa simu bubi. Simu bubi nze nkutangaze bintu bino. Jebisobola okugwera ne bikoteeka omuntu matiga wano na mwene mutya. Kubanga omuntu omubi asobola okozesa na advantage yokka. Omuwalo yenja ne bagamba ntachasi tuka mu nyumba waliwo abamwe baseko. Ni bakubuzo no muwala yetegerera. Omuntu ategerera omukwato otya noganti omufunide omusajja. Ni bakola ne mikolo ngejo kwagala no mutaddeko nempeta. Fenga fabalaba. Era tusobola okukkiriza nti n'omuwalo no mwamututte ne mukola n'emikolo egimali gendo okunyonyola ekintu ng'ekyo sebo obonna owere ne toyina nabwo okinyonyola obera mukanda go yennyini toyina nabwo okinyonyola omuwala gw'oleese mu public n'atandika okwemola mola n'omusajja ne batuuka n'okwekisinga oŋŋamba otya nti tebagenze mu bya Samsung kamufungula oyina oŋŋambira oyinza okuva ino nyinyonyola nti ddala Charles teyebase ku muwala oyo okitegeera So, ebintu twegendereze. Uganda nsinzi abantu banonya opportunity na advantage kubuli nsobi jokola. Kuba tukirizo muwalo no teyetegerera neti chamu ku mutwe. Ekyo kubiri, kyobo manya amateeka gatunulira nya amuntu alino Obulemu ku mutwe. Dani gwo mulamu.
Bombi bali nebizibu. Bombi bali nebizibu. Yasi byauka muko ku grade. Byauka muko mu grade. Ebi kizibu kye kya buchafu na butasenya. Na mwenge. Na mwenge. Ono kizibu kye kya butonde mwala ile kye kya butonde yeta akakuyambe bana utabika. Ate bo mutamutseketerera. Yibwatu bo ya. Muongera ko pressure. Kubo muongede ke kivume ne pressure. Omuwado musajja gwata ina mu reality. Usegede. Kubanga abantu bano ino kujulizi nti bali wamu. Hazi sibi manyera nabi ulide kugwe nenda ba ku social media konani ngamboke kanonye president anyonyoro buzibuwe bwali na ku SB4 nabo nyinyonyode nende gara ngambo wayo labo gamba kubalala nafu osobolo tugamba anza sina ku stagamba kera nawe kugamba ko era nange wanyingira mujemba ne ngamba mujembe rano ne gamba ko nyonyora anti ekintu kwetiwe chali so okay Nyongelo kujukiza anta mawe gana kutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited baka full bar real estate business. Mugwanga Uganda waina chua rakode yo jitunuze mu esimu yo. Obengo manya details. Singa over sangiwa Kampala Road Mabilizi level 7. Wamune nasa na kumastore opportunity bank building level 2. Wajio kubasangi. Namba ze simu ozirawa wansi. Tutamdene munafe Calvin Kayanja. Immigrant Care Services. Ne Calvin Kayanja yejini. Ngo muntu. Wewe naya kano kendo yebweru. Uliwezi janu weru tuwala abantu yebweru. Tukena kukena kusonga ze Saudi Arabia. Tetunazite gira bulonji. Tutumanchi genda maaseyo. Na wewe naya kano genda makuwa matufu. Jangu Calvin Kayanja Immigrant Care Services. Vajia kuzigirida. Uono tambolo bulonji nga bakuyambieko. Tetamla ne Jolink Restaurant and Bar Chireka. Restaurant mpya nyo yitawo omemiseye nkoko obeyo juisawo kurugudo re jinja ekireka just opposite share awo oja kuwoba aba Jolink. It is the final channel. President, we nacho gamba bantu kamba sibule we out.